Ochali kudutimbe mkwano gwangurwa na madala ye KSO Vida Kalule Sulaiman official Webali nyoku banga boto ochachi kuzi na utambula nange Machama runji ngabagaliza aga weekend Dalange mazoku banga boto mkwano gwange Yingi dobu te saga Katukirizga nyoku dachi keno kukule mbire mtugende Te mkwano gwange mbitundu vya West Bank Jetulabide na te Abajaasi basatu abe gwange ya Israeli Jivatu uso kubala gache chivaita kabuli Abana ba na abawanyi Abafirisuuti abali West Bank Basonze awali kabuli Erama jiga Israeli Abajaasi basatu Nebatu uko kubanga bada vyeo Chienku tegeza mkulabu ubanu Battiddwa Nchida munti Abajaasi basatu abe gwange ya Israeli Battiddwa bitundu vya West Bank Sagadi wera bile West Bank ne Gaza vya ukana Gaza iliyo basajja ba Hamas bakola omulimo asonga e West Bank na eri yabasajja era abalwanyi abafaanana nga bulaba ba Hamas abeewayo okubanga balwanirira ettaka ly'Omufirisuuti olutale bbanga lya myezi nga 10 jonna alubadde luli mu kitundu ekye Gaza ne West Bank ayonga sometimes batonda oko ku mbeera okulaga solidarity ne support eri bannaffe ab'e Gaza wabula embeera gye badde batondawo mu bitundu bino ebya West Bank ebadde sometimes ate eyanukulwa abasajja ab'eggwanga lya Israeli ne balumba ne batta ne balumba ne bawamba era ebitundu mu West Bank y'Abafirisuuti bituuse n'okubanga bitwaliddwa abantu babulijjo abayudaaya anti nga bali under the protection of amagye wamu ne poliisi ey'eggwanga lya Israeli bwe kuba akafaananyi abantu babulijjo ne basalawo ne bagamba tugenda ku mbe kitundu bwe kitu kigobemu Abafirisuuti abo tukiwambe kati amajene gajjo omune polisi ebya Israeli okukuuma bana abantu babulijjo abazze okubanga bakole fujjo ku kitundu kyamanyide dance Abafirisuuti era omuntu awujusebu yajene kizindalo kimukalakasa n'atandika okubanga ayise ebirango Abafirisuuti mwenna abali wano muveewo atubawadde dakika 40 muveewo mukwatemu musiwe mu byangu wa mugende naye nga nkugambye nti atowa oda ku kino nga takirinako yaddaka kuwate kuna ebyo nno byanyiza abasajja Abafirisuuti ne bagamba naye bannange tunamanyirwa pakadi tubeeko naffe bwe twetaasa yembera kati gy'owulira mukwano gwange ey'omugirano lutalo lwennyini olwannamaddala abasajja nga bayirawo omubiri na Isirayiri n'eryoka etuuka okubanga ejjayo n'ag'omu buto kati abasajja ab'eggye lya Isirayiri newankubadde nga mu Gaza bakyalwana kati ate bakyuse mu kitundu eky'e West Bank nayo ebikwekweto bigenda mu maaso n'okubanga bikolebwa wabula olunaku olwajjo ku Sande lwabadde lukaawu nnyo erima amajiga nag'eggwanga lya Isirayiri oluvannyuma lugezaako okubanga lwakiri batonda w'embeera ate ne bakitegeera oluvannyuma nti abasajja bano sebo nabo simmere kulya abongedde okufaanana ng'omu Hamas ali mu kubanga atujojobya n'okutubuzaako emirembe mu kitundu eky'e Gaza era kati mu lutalo olugoberedde mwetutegeeredde nga Abajaasi basatu ab'eggwanga lya Isirayiri abattiddwa mu maserengeta aga West Bank abasse mu Firisuuti ali mu kubanga alwanirira ettaka lye abasajja bakulu batugamba nti the Palestinians who carried out the operation safely withdrew from the shooting scene near the Tarukumiya eyo military checkpoint okitegedde bulungi kati bana abaana Abafirisuuti abeewaddeyo nga abazira ba Palestine ne bagamba katugende tubisane n'omusajja ono bw'amaze okubanga bakoze omulimu gwe bakoze ne bamanyange bakwasizane ku mitwe egy'abasajja ab'eggwanga lya Isirayiri bo bana Abafirisuuti ne beetegula ne bagamba awo kaakati ne bwe tuvaawo yala nkutegeeze nti ebitundu ebyamaserengeta aga West Bank n'obugwanjuba obwa West Bank ye walina ekitundu kye bayita Al Khaliri ye wakyasinze kati okubeera ensasagge ey'amaanyi okusira ku mawulire agamanyiddwa nga aga Maarivu gano nno gafulumira munda mu ggwanga erya Isirayiri batubuliddeko nga bw'olwo n'abasajja ba poliisi 7 abo nabo wa critical injured and one was seriously wounded in a drive by shooting waliwo kye bayita route 35 nga gwe bojja okubanga ogamba akubeeri kiwanuka street aha kati bo waliwo gye bayita route 35 eyo mu kitundu eky'obuvanjuba oba Tarukumiya awo ne basoboledde okubanga bakola omulimu ogwo abasajja bakulu Abafirisuuti ne balyoka batta ne balyoka balumya amagye n'aba
police abasajja bakulu abeggwanga erya Israeli abatugenze mbetundu gamba nga ebi al-Khalili wanao badu nsagi ya manyi dara ngomusajja omujudaya agezaako okwagala okubanga atuusa obuvune obwamanyi ku Bafirisuuti nabone bamulaga nti sebo tujja kubanga tweebeereramu era bakubye ne bakosa amajjage eggwanga erya Israeli watulabidde Israeli Emergency Services oluvannyuma nga batubuulira nti ekyamazima embeera si nnungi nabe batuuse n'okubanga batubbira ku kyama nti abajaasi basatu abeggwanga erya Israeli babadde battiddwa. Wanawo najjukira tukyatunulidde ensonga mu nsonga nga bwe zifaanana okuvaako side wali munda mu ggwanga erimanyiddwa nga mukwano gwange erya Palestine wamu ne bannaffe ab'eggwanga erya Israeli kakati era amawulire okuvaako munda mu ggwanga ly'Obuyudaaya bano balipooti nze e high security alert mu kitundu kino kittiddwamu amagye ag'eggwanga erya Israeli. Kati eno security alert kwegamba ebadde kwata kuki anti batugambye waliwo military enforcements ezituuse mu kitundu kino batugambye as per the Israeli Army Radio batubulidde nti amasasi gabadde 11 agatuuse okubanga ganyogunyiza ku mmotoka emu eyamagye wamu oluvannyuma ne tufuna shooting ebaddewo 1 kilometer from the Tarukumi ya military checkpoint mu battidde wamu n'okubanga balumiza abamu ku bajasi gwanga eri Obuyudaaya kati batugamba kino kikoleddwa abasajja bakulu Bafirisuuti ogezaako okubanga balaga omusajja Omuyudaaya nti ebikwekweto byatanudde okubanga bwatyo atuusa ku bannaffe Bafirisuuti tebagenda bigumiikiriza mirundi gyonna kati Bafirisuuti nabo kwe kutondawo ekibeerabeera ne batuuka okwengejjinga amajja ga Isirayiri mu bitundu eby'ejjenine ebitundu ebitukarim wamu ne Tobasi era nga batugamba nti bino ebigenda n'okubanga bikolebwa olwaleero Omuyudaaya alabika yali yabiteekateeka dda n'ekiruubirirwa ekyokwagala okubanga ye n'azaako ennaku eyemulabiziddwa abasajja ba Hamasi anti balowooza nti Hamasi kumenya mujenje kalu naye akazituke bamusanzeemu kafaanana okubanga kakambwe nnyo kati bana Boost Bank okwewala ne bagamba oyo Hamasi emaze mukuba n'atandika okubanga bw'ati awoowoola kati ayagadde okujja okubanga bw'ati atukyankalanye eno agezeeko okubanga alaga ensi nti akyali w'amaanyi amulira gamma arivu era munda mu ggwanga erya Israeli ga reportinga ne bagamba the Palestinians who carried out the operation safely withdrew from the site bana abaana bakozza omulimu guno Abafirisuuti ogubadde successful n'okutta ne batirimbula abasirikale ba Israeli abaana basobodde okutawanyika abakungu ab'eggwanga erya Israeli batubidde ku kyama kino bwe kikoleddwa ku magye gaabwe ne balyoka batongoza kwegamba kibayise a large scale such operation in an attempt to locate them nga twagala okubanga tuzuulira ddala Abafirisuuti abatutidde abajaasi baffe bakutiryawa ebikwekweto bituuse such operation ebyokuwenja busenene yonna ebuzizi yonna okufuna abasajja bakulu bano ne gibukeredde obw'olunaku olw'ebbalaza abiri mu kubanga mukwano gwange bitojjera wakati mu kubanga bakola ebikwekweto bino abasajja bakulu basitominze town gye bayita Idna nonno mukwano gwange ne balyoka bagisalako yonna era wano njala nkutegeeza nti bunkenke bwennyini ng'abantu ba bulijjo bagamba tetumanyi kiki omusajja kyagenda kutukola naye maama enzija gye bazze mbalinga ng'abalagira ddala nti fe twabattira bannyaabwe okyali ku lutimba olwa vaibu ne Kalule.